Kuvapo jako akawuwo. Naye mwe twabalonda nga muteekwa okudda ebirowoozo byaffe ne bwe tuba tuwanguddwa naye nga biwuliddwa. Abasuubuzi abakakkalabiza emirimu gyabwe mu katale k'e Matugga batabuse oluvannyuma lw'okubategeeza nga bwe bagenda okubasengula ku kkubo okusobozesa ab'eggombolola y'e Gombe okugaziya oluguudo luno. Kkubo tulyagala era mwogedde bulungi nga maaso g'omutegeevu olaba pulogulaamu nnungi. Toteekeddwa na kuyimirira ogiyimirize naye ekonomikali munyigiza y'amaka ogenda tulekawa. Mami Kabengola sikutiisatiisa olabika wazze watidde dda naye naawe mu by'obufuzi agalabika agakulabyeko geekagoze. Bino bibadde mu lukiiko olutegekeddwa tawuni kiraaka w'e Gombe Ssennoga Ahmed, mu kaweefube gwe baliko ne ssentebe w'eggombolola y'e Gombe Ronald Kasirivu Kabembola okumanyisa abantu butya bwe bagenda okukolamu enteekateeka eno ey'amakubo. Ekkubo libadde bbi, amawulire tubadde tugawulira, naye nga ebitukutte ssente nga tetuziina, naye ka ssente zaalabise kubo baamaze okuyiwa kontrakita, tusigadde tteeka buteesi mu ki. Bwe mumanyi temwagala temataka lwaki ensiko mwagirekawo era ne bamukkirira emmanga awo ekkubo twali tuligaziiza ng'oyogera ntema kati mwemunaddamu ebyo nti ate tudde mu kwegayirira ono yalekayo ensika ate tagirima ani agenda omulimira ku kibanja kye. Wano abasuubuzi bategeeza nga bwe bagenda okubasengula buli akolera ku kkubo ekintu ekibatabudde nga bagamba nti ekifo ebaagala okubasenda bangi bafunamu ssente mwe balabirira famire zaabwe. Naye osobola omubuuza statistics nga takola ki? Tazimanyi. Nze nkimanyi ng'omuntu azaaliddwa wano yandibadde amanyi engeri akatale ako gye kawaniridde abantu. Era ensonga lwaki we mubadde mwogera wano temwogedde ku paati ndala wali katale, kitegeeza gwe mutima. Era bw'oyogera katale ako oba otukutte ku mutima obanga agukutte n'ogusse ebbali. Honorable Mami Olu, singa ogenda n'olumba ku poliisi wali addukira ku Amora bwe batereka ki emmundu kubanga ye mukuumu okubeerawo. Ye tawuni kiraaka Ssennoga ategeezezza ng'ekkubo lye baagala okukola lya kuyisa emmotoka bbiri kubanga ekkubo we litandikira abasuubuzi babeera mu kkubo nga n'emmotoka emu tekyasobola kuyitawo. So tetwanjagadde tumenda nguudo zinaaleeta bizibu nti nfunda oli lwalowooza ogamba nti kampite wano ntuuke mangu gyendaga n'agamba nti asijja kumutyayo kati eyo embeera etukuba naffe ffe nyininyini ng'abatuuze kubanga buli wobeera n'embeera ng'eyo omuntu agamba nti anze sijja kusengayo waliyo enzigotta eyo sijja kusengayo olw'oluguudo lwali telulina ngeri nkola nnungamu gyoyinza kulagirira muntu nti nsula ku luguudo gundi oba bw'oyita wano bw'oti toka bwoti ewange. Ssentebe Kasirivu asinzidde wano n'alabula bonna abalina emidaala egiri ku kkubo kubanga bagenda kugimenya okusobola okugaziya ekkubo erigenda okubagasa. Njagala okwongera okusaba abantu baffe nti tukimanyi bulungi tuyinza okuba nga tetulina ttaka limala makubo gano okusobola okuba nga gayitamu, naye okukolaganira awamu kigenda kutuyamba okulaba nga tufuna ebibangirizi omuyita amakubo ago. Tukimanyi nti mu local government ssente oluusi ziba tezimala, naddala okutuuka kuliyirira abantu teziba nawo nti omuntu omuwe ssente akuweeyo ka space oyitewo, naye bwe tukolera awamu ne tuwuliziganya ne twewa amaanyi abakulembeze ne tuwa be tulonda amaanyi abatulonda amaanyi n'abatulonda ne batuwa amaanyi ate naffe ne tuwa abakozi ba gavumenti amaanyi emirimu gisobola okuba nga gikola ki nga gitambula. Oluvudde ku mabanda Kasirivu asisinkanye abatuuze b'e Mwerere nga wano abatuuze bagamba nti ekkubo bwe liri mu mbeera embi etabasobozesa kutambula bulungi ng'ano Kasirivu abasuubizza okugenda maaso n'enteekateeka ze bajja e Matugga nabo okutuuka mu kitundu kyabwe. Tuli bubi nnyo. Era singa tetulwanye ffe kwekwatiramu ngaffe okulongoosa okutema obujegere n'okutema ettaka nga tuyiwa mu makubo tubadde tuli bubi nnyo. N'abakulembeze abo b'olaba tebatufuddeeko. Bwe kkubo libadde bubi nnyo nga bw'okiwulira. Naye tuli basanyufu nnyo, tubadde nga tukubiriza abantu tukola bulungi bwansi tukola kinengeera eky'amazima jyo libadde lyetaaga liyitemuko ku greda. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Nijiri kuteekateeka makubo ago era town clerk ne bakansalaz bakimanyi nti ebimu ku bipimo bye twakkaanya aw'okuteeka ssente ekkubo lirina okuba nga liweza ffuuti 30.